ekidongo kino bekuyaga mulirange esatulize nyumbe esomanzenga yeye amagayitole ebigambo byo byamagezi nyo anebimuwama webyo abiwonya emyoyo ekyagala oli muti w'abantu ezatemuneza wamanyigiro luyimba ahatsanyigiro luyimba abangemonyigira munonkiyo enyota sebo muyimbiye akosalinawo yani waliwo atolusi ango Every time I'm
museka nabo olwekisa mugabana nabeeyo kalisoke twebaza abantu bano nga tuneyongere bandi mukuba omugalo gw'omwanya wa pasita Ibrahim Yesabuti mukuba omugalo bali mubukube mulo nga toyina kasajja ku mutima nga toyina nnooma wali ngozi wano lwa pasita Yesabuti yongere obugalo mulo nga tunabwongeraku nati nywamu walume mubi nywamu abagenda tebadalo masuni kati kulume tewe tuge baba masuni kati kulume kanina weti kulume Okay, kwata boya mwana mama. Zine nyimba zange nazija mu kichwa eno. Walinja zimbale tuli mu place bali official. Lakini nyimba ngo mtaka simde. Kwata boya. Abo teresigwa Bechubela na babo teresigwa mama. Sebasi nilo bakorele biruti teresigwa kolamya. Ay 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 ay.
mumikwano gy'olina sunsulamu sibunya kusekeramu nawakitegeeza bangi basekanga bamuola abalala babeera basunga olowooza olina mikwano nga kumbe tali wange olina walukayera nze maama yaŋŋamba kwana mingi n'ekyokola mwenjo weesiga emitono maama yaŋŋamba kwana mingi naye weesiga emitono emikwano emingi tegikuma byama gyesigekwe togenderera kuba teresigwa etubeera nababo teresigwa maama tebasiima ne babakolera ebirungi sinasigala nkola byangabo teresigwa etubeera nababo teresigwa maama tebasiima abeeno sente nga muleeteza bitundu Masudi agenda kumpa omutwalo museke n'okuseka Masudi bano wampa omutwalo mupebiri baswate ekuba kusomesa kati isomesa jjukira embuulira baganda twagira babikkulira emyoyo gy'abantu abo muyita muno bakyali bammwe omwasigala omugulira ebyamabyo nadda wali byonna n'abinyumya omutwala ewaka omulaga famiyeyo olubawo ate ngasigula mukyalawo kaguwe mulimu bakuwe yamuleeta akulimirira bakukobe asigalayo neweewuunya omuntu gwe wayamba oyagala kyaliwo abeere bulungi wasulamu enjala yafuna kyalya abantu abo tebajjukira ngambye komya ekisa sigambye toyamba naye wegendereza ligooya olaba muganda wo omusinga okola nafuna obujja n'eddogo najjayo tetukola nababo tebesigwa mama tebasiima mama tebesigwa tetubeera nababo tebesigwa mama tebasiima abo bakolera ebirungi sabiga basuli bwofuna nga bakola kikulange betega obagamba ebigambo bino jagala obagamba bino basuli abakulemesa mirimu gyokola nakutegerako musitayo ziri waliwo bakugiragiragirawe ne bakulemesa emirimu awo saabitegeera saabigenda nnyo mu maaso eyo basuli naye gwe bagambe nyo ekintu kimu bagambe leka nze nkole sirikuba bigambo bibalikuba banasirika kankole nze ndi bwannaku yange ebigambo tebitiisa katubagambeko si mubi sibakiriwama babita omunyagasebwenene abebigambo kubawo obudde sekulemye obuzibu bwabwe kwogera kulemesa mbeera ekisooka bomalibwa ate kirala babeera baluuza buli kyokola bakyogerera na buli kyofuna otekikusaanira beerabira nti ensingola kugamba nawe okugiwagula basuuni kola bibyo tobeesiga tobawa budde ne boogera genda mu maaso n'ebyokola nze nabakowa kankole sirikuba bigambo kankole nze ndi bwannaku yange kankole sirikuba bigambo kankole nze ndi bwannaku yange eno meseji njagala gengali buli mukozi ali wala eno bwalina obulimu gwokola walinga oyala kwogerera weesige ki mukama omugoti wegabimala walaye abintu omudagaze mulimu bulyoma omuganda agamba nti akajja obunaku kemanya oba omunankola agamba atya omuganda agamba nti akajja obunaku kemanya omunankola agamba atya ani omunankole wamu enyindo ogirabi abaganda tugamba nti akajja obunaku kemanya abanankole mugamba mutya ani munankola ali wanambuulire kapiripindi ojja kumbulira onankola olufuuku kuba eŋŋumizi omuganda agamba nti akajja obunaku kemanya kyogere mu lunankole omunaku yagiraga akuve kunyumane kemanya ekemanya ayogedde bituufu ate omusoga agamba atya omugamba agamba waliwo omusoga bannange kiddemu anena kankiyimbe mu luganda yimambe omuganda agamba nti akajja obunaku kemanya mu lusoga
Never naye. Akaimu kawome sezanyo. Omuganda agamba nti akajjo onakukemanya. Mulisoga. N'omulangira bw'omunaku kwe kwekolera mulisoga. Nyogo. Tebanda banga ng'akwambala mu biseera biri nga mpatikana naye nga buli kyekola nga bakyogerera. Bwe nfuna omukyala otajja kufumba akalimu otajja kusobola ne bantu kubanga kolere. Bwe nfuna akalimu bwe sijja kusobola omukyala wange otajja kufumba bwe mwanfuumira. Bantu boogera bwe nfuna akalimu otajja kusobola omukyala otajja kufumba bw'ogula emmotoka ng'ovuga nkadde kati nkole ki? Nnafuuka kiggala ogere nga ngenda mu maaso bwe mulisuulira nti ensi kwekolera obudde bwakoleka leka nkole nsirikuha bigambo kankole nseni wannaku yange leka nkole nsirikuha bigambo kankole nseni wannaku yange sukuma Basuri.
Friends of the ladies and gentlemen, walai. Amazima Katonda mukulu. Bana baye mubongere. Mubongere nga bana baye wali ya Mungu. Nze nabo omusekiririza munengamba. Nze ntwala bayaye bano. Nenange munkubire engalo bayaye mmwe, munkubire engalo mulo. Kiziza amaanyi. Buli omunkubire engalo nange kati gwetebereza nga gwofugoolo w'olubuto ibiri bakulabe. Gwetebereza ono w'omubiri omusaala akukuba ebinnyo n'abiyiwa. Ono ebinnyo abiyiwa. Betunulire ono. Ono atunda busungu bwereere betunulire olabe. Amazima ga Katonda mukulu. So embeera bwetyo ebyadda bulungi nnyo. Amazima ga Katonda mukulu. Akaseera kano amazima. Ekikajjo kituuse we kiwoomera nnyabo tondaga. So embeera bwetyo ebyadda abasomera banyabo mbadde nzizaako kwebaza naye okwebaza kugenda kwera ku luvannyuma okusinziira ku pulogulamu gye tulina. Amazima ga Katonda pulogulamu nkagezeyo eri abakulu baneero nange ntule nnyo okubbya ne maama w'abaana si bwe kiri. Oyinga Dragon Sounds. Dragon Sound mwebale nnyo mwebale kutuwa sound wala. Ate mwebale kukwatagana naffe. Manyi buli wetusanga sound zino zitulwanyisa nnyo. Live. Ne mwana mutukoze bulungi sound eyogedde bulungi naki? Ewaawo. Akaseera kano muzikirize njikwase programu eri ba programa nange nyine nnyo mu bia ne maama w'abaana. Saasira badde bazize okunneetega. Genda somude mugenda. Manyi wembu goli wakuwamba uwambi olinga musajja mukulu bwe tugenda omuwamba. Basabana nyamukirize twongere okubaniriza essaawa nennyini Pastor Lebrand neesa kuti jangu obuuze ku bantu pulogulamu eno njagala gikulekera.